sentebe wa Luzige Zone mu Kisenyi 3 mu Masakati ga Kampala Musa Mleme agamba nti bakoze kisoboka kyonna okulwanyisa obumenyi bw'amateeka mu kitundu kyabwe wabula be bakwata poliisi ate beeta era nti kye kimu ekikolebwa esiga eddamuzi olwobo amaanyi gaabwe wamu n'obudde ne bafiira bwereere. Obumenyi bw'amateeka bwe buli bungi tubadde tugezezzaako okukwatagana ne poliisi okubeera nga tubukola ki tubumalawo akakyalimu akatala akatambula mu poliisi okubeera nti omuntu akwatibwa enfunda n'enfunda nga eruse muwaayo ate n'ateebwa ekyo ndowooza kkooti yo ye yandibadde nayo yeddako kiri omuntu bwe yandibadde atuusiddwa mu kkooti n'avunaanibwa emirundi ng'esatu avunaanibwa ku nsonga emu ya bubbi ne mumukebera mu likodi nga mwali mwandibadde mutusaasira omuntu oyo ne mumuliteininga. Mleme agamba nti abantu poliisi ne kkooti beeta ate be baddamu ne babatigomya nga mpawo abakuba ku mukono. Ebbula ly'emirimu n'obwavu mu bantu abakulembeze bano bagamba muziziko gye bali mu kulwanyisa obuzzi bw'emisango. Abantu be tukulembera embeera yaabwe ya banaku abasinga obungi bali mu looni oluusi ogenda okwesanga ng'ate ne looni gye yalya omuntu bamutwalira ku 2,600 nga ssentebe gw'olina okumutaasa omubeeringa outu okubeera ng'asobola okukola ki okutaasibwa ekkomera n'olwekyo gavumenti naye yandibadde efaayo nnyo ku bantu. Sente za parish development model eziweerezebwa ku byalo okukulaakulanya abantu Mleme agamba nti nazo abazifuna balondemu songa ate n'abamu batya okuzijjayo ne zibalemerera. PDM eno bagireese naye obusente nze mbuyita busente kubanga siwe busente obumala abaki abantu ate for up ebalemye okukola kubanga erujja kugenda okwekanga ng'ate abalina ku ze balina be bakoze eki be batya kubanga omunaku ajja kugamba nti oba baali batwalira 10,000 ate olwo banampa akakadde kagondi PDM kukana nampisa katya ekyo nakyo weekiri. Ono ategeezezza nga n'enkiiko ezize zikubwa abakulu mu poliisi mu Kampala nga bawangula abantu mu bitundu eby'enjawulo ku byokwerinda n'ewaabwe zaatuukayo wabula nabo ng'obukiiko bw'ebyalo balina okuweebwa ssente ezimala okuteeka ebibagambibwa mu nkola. Poliisi neno yatuukayo n'etusomesa ku ya security era tubadde tutambula nayo naye kakati ekikwewuunyisa nti kyeyamaani n'olukiiko lwe omwaka babawo 2,000 ne bakugamba kyeyamaani bwe osule okube n'enkuŋŋaana osobole okuyita abantu obaalaatinge ku ebyo nga tewali na facilitation yonna ekoze eki ekoleddwa naye lwakuba kiragiro bulagizi amaanyi agasooka konna ne security esooka yandibadde ku RC1. Ate ssentebe wa Jjuuko Zone mu Makindye Musa Jemba bannanyini mayumba abakubirizza okwanjulanga abapangisa bapya mu kakiiko ka LC okusobola okubekenneenya n'ebibakwatako. Enkwera kulinda bali bokka ne security n'emunda erina okugwa mu ggwanga abakozi b'ebikolobero bangi era ekyo balaalira oti bandibadde bajjumbira okwanjula abapangisa kuba mu mpangisa bujyabu talina okujja n'akawulwa era tubawandiike mu bitabo n'obwolaba kino n'amanya omuntu gy'avudde gy'akolera bamuzaala Paul Mugaba yabadde kwa Delta TV amasukulu.